nentandika okukola ngaka ngende nonye omulimu kibuga kyonna kyonna olwagwa ku mulimu ki na gwa waitress ngowereza mu restaurant Kampala Casino. Kampala Casino haye wali sente jibachanga mapesa jibachanga mapesa nagenda yo nzijukira nakule nagenda ni mukwano gwange nganonye omulimu ye nga amaze okusoma nganonye omulimu nagamba emirimu gibuze egyo okusoma naye kangende bangambi wano bagaba emirimu nemugamba ogenda kola emirimu ki ngekigambo Casino bwe nkiwulira kiri funny kiri weird nangamba tugende mperekera konze okay bwe twatuukayo nenfuna ekirowoozo nange ekyokusaba omulimu nga bamuwadde omulimu nengamba manager nange njagala mulimu nangamba emirimu nga tewali waliwo gyaba waitress nemubuuza waitress ngenda kola ki nambulya bye ngenda okukola biki biki nemugamba no problem nensayininga mu kusayininga nakitegeera luvannyuma nti nsayininze sola turninga back nga bampadde uniform bakuwerawo uniform bampa uniform nga mbulamu bwange nze waffe nakula mmanyi dadi yatugamba buli ayambala mini abamwavu kyovula abantu bewunya nyo engoye empanvu tezinzibuwalirangako ze nakuliramu nti nga ntambula nnyo ne dadi wange tugenda mu wino mu butale ogula engoye ng'osanga olugoye oluwanvu lwa 12 kiteteeyi kiwanvu ng'akampi kanusu 5-10 naŋŋamba abavu be bambala mini so nakikusigamu ng'era mmanyi mbulamu bwange buli ali mu mini mwavu so otuuka Casino bakuwa aka blouse ne kasikati aka blouse kali kawanvu naye kali kakakooti kati kasikati nga kampi tosobola kutama bwali bumpi nnyo niŋŋamba naye noonya sente nina okwewerera naye ate nina olabirira omwana so nenzikiriza omulimu ne saagala mwogerako nnyo musajja wattu alina obulamu obupya obulamu bwe yayingiramu yawasa so ali maka ga ali happy nange nga bwendi ewange tumuleke kyaffe naye ebyo bye bibeerawo mulamu tuvuge kyaffe ffenna twakola ensobi saagala nnyo okunenya muntu tetwali bato twali bakulu naye decisions zo munange ez'okola ze zikuleetera obulamu kati bw'ovaayo n'ogamba nga teri yanyambula tebankwata ate ngambe yankozesa tuba twekozesa so mba saagala munenya ngenze enkula nga mbiraba nti decision yo gwe wasalawo so naye gyali naye nga awo we natandikira obulamu nentandika okukola so Casino eno mebabasasula sente mmeka omwezi nzijukira sente zaali nyingi naye nfuna 7,000 omwezi nina mukwano gwange yakolanga mu Casino rupi the pro tumiddeko nnyo muganda wange nga sente nyingi ngera bwe bazimpa nasooka ofuna omusala gwange mbulamu ogusoose nakolerawo shopping nga mpulira amata g'obuwunga nengagula kati omwana ntandika omuyingiza mu life ennungi nimugulya ku lugoye obulungi mami akola nentandika okuwa kati mami wange nengamba omwezi guno buli mwezi nina okuwaako mami wange sente njagala kulaga baganda bange nti kyebalowooza si kyendi nentandika okuwanga mami sente nga ntini naye omanyi omuzadde nobaomu ebibiri ziba sente kati ate awo abaali boogera ogenda olaba bakomyewo okola biki obulamu bukyuse so obulamu bwange obwokukola bwatandikira eyo mbwebaliza katonda Casino eno what was your biggest challenge in working in a Casino first of all nyambala nali sibimanyidde nga tosobola kutama abaali babaddeyo oba bagimanyi nga uniform skirt ekoma mu bifo bya hips bwezikoma tosobola kutama then ekirala ekyaliwo ngendo nali gyendi waliwo omwami gwe nasinkanayo nga mumanyi nambuza okola ki wano bino ebifo bibeeramu bamalaaya kyantawaanye obulamu bwa nga nina ogenda okukola sirina we ngenda kujja mulimu manyi after senior 6 mulimu ki gw'oyinza ofuna so naŋŋamba kino ekifo kyamalaaya kati nga netandika okiteekamu 20 buli andaba wano alaba malaaya kati neŋŋamba mukama ngenda kukolera wano ekinene nnyo emyaka egyo ebiri nina okuvaawo nina ofuna omwana wange nga njagala atuuke ku myaka 3 atandike nga wano ogamba kindergarten nga nsevinzeewo obusente obumala then ntandikekawo ka bizinesi naye plani za mukama ziba ndala navaawo ate awo yalinga promotion bwe yaggulawo Casino endala mwami kabonero bagiyita pyramids ate nanteeka eyo ka level nekyukako oli mu restauranti mufuna tipu za bukadde lindako
abantu batipinga akakadde. Yes. Fetwa zala lwa kumeka. Akakadde olina kuyigwa kitipu kya akakadde. Abantu abazanyanga zala mu kifo ekyo. Beba studio bagaga babanga mga mwabanga mu machine zibundo bwe basula obunuso ezo zabanga yo ne waloze bayite meza emeza njitegero mwana naji spinning abate njiru ngo mgaga asobola okulya nobukadde kinana nabuteekawo nakuba bibiri nakwokyayo tip nakwa tip ya bukadde musanvu naga nsavinze bulungi nenga takwanye nga takwanye naye nga nga nomusala togutunulirako bagamba nti mwe abakyala abakola mu kasino mwine engeri gye mukyanga amapeesa onazo okuzanya n'akuba kampani mukyangira abagaga amapeesa ne bakuba kampani kampani negwa mu loosi sagala limba nga ndi mulokole because kibeera nti zaala ali bwati gwazo okuzanya oze wangule n'eri kampani nyina okusigaza kyobola babayina amateeka bw'oba okola mu kasino tosobola genda mu kasino ndala zanyayo zaala Because of womanyi bakusubira okubanga games awo zimanyi kati abasinga bakusoma speedio nti bwe bamanyi anti speed ya makula bweti bweri baba manyi namba zo jjo kubiramu so naye za bettingiramu kati atena wo osobola omusoma kati we balabanga bakubye nnyonga bakyusawo mulanga bateeka baleta Ibra Ibra manyi speedio kampani ngechusa ngegamba kati gena mukola tuinokola sente Why? Kati kampani zaalo yo mutegera bulungi kati. Si ebimu nabyerabira. Kubanga sibizanya. Nabizanyako zala namuzanyako nga nakava mu kasino nga ayise emyaka ng'esatu ebiri. Olunga kye kimukuzanyisa. Kinyumu just. So nawe n'ogendayo nga road kati nga manyi ngamba tugenda wanyeko kuba kasino nga tuyina emikwano gye twabanga najo. Ate emikwano gyange gyonna nga gyali mu kasino nga bamba dealers. So badira banabira ku bimeza. So what is tangible you show the public? Cho showing a public into what you mu casino. Nothing. Luwaje. Sente za kuita. Simanye. Bwe nakolera yo. Sente ya chibi. Sija gamba ya chibi. Naye oba naye ebintu byonna byonna ebitali mu kisagwa katonda zala tali mu kisagwa katonda kwanga tamukiriza. I know. Simanyi ku Ruhani bwegamba naye Bible katonda takiriza bintu bya mangu ebyo. Ebikolimu ebirala ebirimu waliwo mvubuka kyenalabako waliwo omuvubuka bamba obukaddaana obukaddaana ago yali property ya muganda we nga bwanakulekera nti gintundire kati n'agitunda najja nazo mu kasino ne bazikuba bamukuba n'asooka asigazaamu awasatu ne bayongera n'asigazaamu ekkumi obukadde ekkumi kati kasino balina kye baakola ekikuweesayo ssente zo omwenge gwa bwereere Banga nebuchayi wenzo nemere kati nti fa bakolangamu tukanya kusombira tukocha kunywa chi wine chikachi ah eno bwe mwangu yo bwongo because joko mo kunywa obato cha tocha tegeranga gwe obato cha sala wo tocha sala wo yes chechigambe chitofu kati ngo muntu ono ajja kunywa atekeyo butesi abetinga tategera okuvaawo mvuka nga sente bazimukuba zonna nali mulaba nga nyimiridde amaziga nga mpita munda naye nga sobola kaaba nga lwaki tomukuusa ndi ku mulimu extra digest mugoba nsonga ye program ya fe Ibra K Mukasa gemanya gange tuline Makula Susan she's a journalist atenga she's a mother atenga ina ibirala byakola she's in business as well byajjo kubanga atunyonyola tutunulira bulamu bwe tutunulira career ye eya media tutunulira n'obuweereza bwe yonna gy'aweereza gy'ana abatunyonyodde era nga nkugamba nti w'otulabira wano tusinzidde nakedde mu bitundu by'e Namayumba ku lugudo oludde Hoima batukyazizzaako kukyalo okutali kutongole gano ge maka gaabwe amajja home away from home mu luzungu kyoyinza okubanga oyita country home tuli wano wetuyimiridde tuli ku balkoni mu luganda simanyi we bayita balkon naye wetuyimiridde tulaba ensi yonna empewo eri fresh omukka guli fresh teri nfuufu teri oiro teri mafuta teri kerere ebyowulira ebiwoggana yeffe abantu n'ebinyonyi sho enetebwamu ssente aba San Cargo Shipping Company nga kwotadde ne Sozo Property Consultants UG ennamba zaabwe ez'essimu weziri wansi awo ziyitaayitawo mpola owaayo
tokirizibwa kubuusa muntu nti bakukuba guli mulimu mwasayininga oath sikusayininga oath naye byebintu byebakubuulira waze kola sente gwe mulimu go katosobola kudda ekyo kyali kigobya tosobola kikola ekisooka oli yeetambulidde najja nalaba nga abasajja abakulu nga basingayo emmotoka zaabwe ng'oli ajja n'alekawo ekisumuzo kasito ekisumuzo kireka wali ku kye bayitanga oba ku accounts oba ku gundi owagira wakashya otekayo ekisumuluzo ng'osayininga endagaano zo zaabangawo batugamba nti mu kasino bakuba omuntu ne baagala n'okkuba engoye bazitwale kisoboka abantu nga bateekayo nga bwe mbadde ngereza nti akwata essimu y'eno n'agibala naye nga bagenda gw'oyinza gibala yakakadde ne bagamba yetukuwamu abiri ng'olwo bamaze ogikuba n'ogenda wali ne bakuwa abiri noja abo baveeko bamanilenda babeera muli munda katonda eyatonda eggulu n'ensi akutakkuluza atya ku mulimu gw'okkola mu kasino waliwo omwami namusinkanamu omwo ngambuuzanga nga buli wajja musavinga omanyi abamu baclients baatukanga ngaobamanyi nti oyo wagundi oyo wagundi nga takwanye nakukwana naye nga buli lwajja agamba naye banange wasoma ki lwaki okola wano nomugamba munange nina bino ne bafuuka bakwano ng'ofuna mu mikwano so nga bwe mumala okukola niyinza okwesanga eyo n'ogamba nti katugende wali nkuwemu kacayi nakuza naye wasoma ki naye ekifo ky'olimu nga tekikuwa kifaananyi kirungi kubanga mwabalamu ddala abantu nga ddala afa ku muntu sirwako ba alina kyamwagalako waliwo abalumirirwa yes waliwo abalumirirwa n'osanga Ibro omuwala ng'ali ku luguudo ekira atunda kasooli ng'olaba risks eziri awo nyingi nnyo so waliwo omwami yajjangamu nnyo ne mukyala we girlfriend we ne bafuuka bakwano bange so naŋŋamba naye wasoma ki nemugamba asasoma nnyo mbadde ndi ku na registering a dedia naye naddayoko ne baŋŋamba we njagala I can resume naŋŋamba oyagala okuddayo kati konze nedda lwaki olwo ki ekyakugaana nasaba nnyo nga njagala katonda okudda ku ssomero ng'omwana wange ono ali astabilize nze academically nga naye kati mmanyi nti asobola okusoma nga bwe nsoma kubanga naye siina bwe ntunuulira for support neŋŋamba kansooke muweerere bwe nayagala okusoma nsoma ne ku myaka ana omulimu kasita nninawo kano naye time will come nja kuddayo nsome so nemugamba sagala kuddayo njagala business so bwe ntandika business nsobola ofuna sente nezinzizaayo naye ate nezizayo yes nambuuza business naye nga njagala business gimanyi nagimanyi gweoyagala kimu business mpulira business sibikolanga nako naŋŋamba business gyoyagala okola nemugamba simanyi naye business yonna kyonna kyonna omuntu kyampa nkola so naŋŋamba kitwala ki okuva muno nemuga kasita nfuna business eba enyingiriza ssente naŋŋa kati engeri gyotannafuna amagezi ga business tosobola gikola ejjaggwa nambuuza singa nkuwa omusaala gwova mu kasino nemugamba nga ogumpeera ku ddiiru ki neŋŋamba kati ono omusajja intentions zirabika zikyuse naŋŋamba saagala olowooze nti njagala kukwana naye singa nkuba omusaala gw'ovaayo konze gwa bbanga ki naŋŋamba oyagala gwa bbanga ki nemugamba suriti gye nfuna ya mwaka bw'onsasulira omwaka n'ompa omusaala gwange neŋŋamba oba nkwana yamanyi nza mpa omwaka nveemu nakowamu dda nga njagala kutandika bulamu olwo yala bakuwa ensanvu yo times 12 aba naye obala naye aba naye iwe kawunta ez'obwereere ninganda omusajja bwakkiriza ozimpa ekituufu alina kyanjagalako nenda sooka ngume kasita tamanyi gye mbeera ojja kubula ojja kubulawo kampala banaye nzaawe mbatiira eŋŋaa kyebande eno bayinza okunsanga engeri baasi z'omulimu ezantwalangayo bukosita nga bukudropinga ŋŋamba bwe bigaana wano ŋŋenda wajja gye fort olwotandisa okubala tandisa omubala ndowooza tubibaleyo bambi nga abasajja tebamanyi bambi naye nembala kubanga ate saidi ya maama nnyo nali close nnyo ku saidi ya maama taata nga tetwamanya bangi so nga tuli nnyo neŋŋamba njagende wajjajja eyo mbeereyo naŋŋamba olina account number kati neŋŋananga omusajja azibwazabula kasino tebabasasuliranga mu bbanka kash twasayininganga busayininze account office novawo ne sente zo n'ogenda oba onywa omwenge n'ozinywa gw'omanyi n'ozikyakala mu weeks bbiri nga toyina oba mu wiiki emu abazinywa bo tebabula era oba obalaba babaawo so katonda ebintu bya katonda bizibu
Omusajja nangamba sisobola kuwa mwaka. Ningenda kuwa emyezi mukaaga. Ove mu kasino. Konze ntegera nti anti ddala ogenda zimpa. Omala kunkakasa. Nanga ngenda kusasula. Ngenda kuwa kejo. Nimuga tekimala njagala mukaaga. Ngabo wajogedde. Nangamba kali tujja kudda mutoge ningina nenkola omwezi omulala nenkola omulala. Takuwa. Tampa. Waitawo emyezi esatu. Uyajja mu kasino nambuza shift ye ko masami kakonze nyaza akiro. Nambuza bovano laga konze ngenda mu ndongo. Olongo dawa siriki anjenwa. Byombi. Mwazi byeriranye byali byeriranye. Byeriranye. Drak. Ate na kizula abatamivu bazibu. Kwanga ebiserebe na isi nalokoka. Osobola otambula ekibuga kyonna. Ngononya wabugwa guwomera. Nga webuza ne kyeguwomamu. Endongo yemu. Sound yomu. Abantu mwebamu. Bebamu. Ebyuma byebimu. Omuntu n'ava mu anjenwa n'agenda mu silk n'agenda entinda waliwo mbalagala waliwo empya waliwo bali bagudde omutawa simanyi sway waliwo. Club sway Kampala Road. Bwali bungi awo. Neso wajikuba. Yeah. Katonda atuje wali. Susan wakuba endongo. Sway Kampala Road. Sway yonjiyingira mu ntya. Nga nanyini sway. Ebiseera ebyo nga mukwano gwa boosi weeno. Ku kasino. Abagagga nga amanyi abagagga bo baba ba mikwano. Abaavu beeroga bwerozi. So abagagga bano baabanga ba mikwano. Akukaddemu omulundi ogu gumu. Endogo teyirimba gagga. Abagagga bakolagana abaavu beeroga. Tugende mu maaso. Konkaaga Deidris akandoko kateeka nnyo ku mutima. Okwetaaganya. So yeah. Abantu abaali ba mikwano najja n'agamba boosi waffe njagala kuggulawo club eno. Njigulawo ennaku z'omwezi bwezi ne bwezi ti. Njagala bawala. Ebimyula. Nti abawala bakola kinaga njagala baweereze kubanga nali twaitu ba waitresses. Njagala bagendo yambaka abawala abalabikako bulungi baweereze kubanga abasajja kiri fani ne watagenda kuwa na muwala nyumirwa omulaba nga mulungi. Namutunulaka bimuli. Ya bimuli. Kati ne batutwalayo tuweereze. Okero okugira onkinga abawala ne batufulumya bugundi obufaananyi bufulaya. We manya sway. Tuzeeyo ku mwami oli. Omwami akubuuza night shift yo yasame kandi saawa nyatyo nawe tingenda mu ndongo. Ngenda mu ndongo wa ne mugamba ngenda genda ku mwanje ngenda genda ku musiku waliwo ebbaala endala yali eyentinda sijjukira na linnya. Nangamba yi obulamu bwo obutambuza otya. Ne mugamba paka obudde bunaakya. Mpumula. Enkya ndi off. Kati natandise omulaba. Nangamba naye nga sikulaba nga muntu bw'atyo. Kati wennamanya nti bya ssente ne mmanyi nayeko kuba muyaayi kati nnafuuka nange muyaayi. Nawe n'ogakateekako. Naye nga ngenda genda wano nveewo wano nkole ki ninola boyfriend wange nanga yo ina boyfriend. Naye wali omulina. Awo nali ndi mu retirement. Bakiyita batya si retirement. Nali mpumuzaamu. Wali kwegamba wali mu leave wali mu recess. Ngo chabala. Chabala. Kamalo kuzono ndio kembiddemu. So nangamba ye kale ngenda kusanga yo konze kale. Shift yange boyagwa. Okakasa. Shift yange boyagwa najja mu ndongo natusanga ine mikwano jange. Kwano jange jingamba oyo baba kusubize byagenda kwaga agenda kwebakako. Konze agenda kunsanga. Agenda kunkwatira ku kubo ansanga. Waabwe mutyo era konze kale tulinde. Kati omusajja bwe yajja bambi nampa emyezi egyo isatu nsanvu nsanvu kamwana ne wali nga sizikwata nkombulamu wange bibiri kumi nali sizikwata nkombulamu wange nenyuka nanyukira miliyoni bibiri miliyoni si bibiri nsanvu miliyoni bibiri emitwalo kumi nenyukira miliyoni bibiri emitwalo kumi nengamba sigenda beera wano omusajja bw'atankwatira wano agenda kunteega bw'atanteega nabala ebintu bingi mutwe nga bingi. Weyampa sente. Tokawa sabanga sente kati azikuwa na tezi kuzitowerede. Zinzitowerede. Weyampa sente ne mugamba. Omanyi mpamu dakika nga tano kanzije. Nangamba. Sente. Nze wendi wano. Ninga mkwano wange mperekera ako wabweru. Kati betwaze twali abawala batano. Ningamba ko mukwano gwange. Bali bamuyita Mage. Nimugamba mperekera ako wabweru katono. Nangamba ki. Twatuka wabweru. Ninga tufune boda. Suzaninde kanzo mwenge wange ngulese mune mugamba ngenda gugulira. Mwenge ku miliyoni ebiri. Nimuga kwegayiride omusajja agenda kunkwatira wano. Nambuza akoze ekyo nimuga tugende nja kugulira paka waka.
yasula na wake waffe mami nambuza munyuse abazadde bambi tebamanya bwene bwogenda nga mundongo mugamba shift ya sabwe ziti yakyusemu bwa abazadde besiganyo bambi abaana ninda ba mukazi watunga mulimba nimbuga naye mami nkomyo na yero ngenda va mukasino kati bana manya wenzira yo nomusajja agenda kunzita namusaba mukaga mpadde satu ngudde ddalu mami nangamba eh kamulamba nimbuga avude ate mami samuga in fact mami samuga kasino mami yali amanyi nkola ku Sheraton bwe namuga anafunya muli mu Sheraton si byangu nga ya amanyi Sheraton omwana we jakola so bwe ntyo wenda bikova mu kasino kati nyini sente ezo chagwa chitia Saddam mulaba nokutuso olwa lero omulaba kati obo okulaba okwankulengedde oyise kuli kunamayumba mpisa era nkyogedde kubanga nalokoka ebintu byetuze tukola bingi gye tuyise makubo era nga mwetondera simanyi plan ze bwe zali mbulamu bwange naye Katonda nze nzikiza bwe kimu kigwawo olw'ensonga oba yengeri gyayita muveeyo I don't know. Nikati goli mu matala akulaba kirabika. Yes, naye bwaba muntu nga alina good intentions kyovulaba yasirika. Teyanoonya. Kati milioni za fezi ne bbiri n'emitwalo ekkumi zakola ki? Zingo tewali. Naguba nagula diapers nengu ebintu awo walabirira mwana wele mwana waino omukisa alabirira mwana alabirira mwana mami nambuza ate kumulimu ngato kyagenda konze bangobye nambuza waziza misango ki tugendeyo bazadde beddangawo zagenda kwegayirira anaye nage mama ange sala mukasa era watera okugaana anaye yangamba ku TV nanga tugende njogere ne ba manager nzenja kwogera nawe naye mama mugenda kwogera ki bwatyo bambi bwe yali ntumideko mama ange sala mukasa nkwagala jjo so njala tule makula how was life at home you no longer leave home to go to work kati otuula waka it was tough it was hard nti okubeera hard au nafunira boyfriend yao nafuna boyfriend si nti nali njagala boyfriend nga njagala muntu anyambako kuvunanyiziwa omugugu nga guzitoa era ne kakati manya bawala banja abakyabikola I know nga tafunye musajja kumufumbirwa nti amwagala anonya oba tata oba bba wa tata wa mwana we a help anonya kangambe nji anonya muntu amukwa kubanga sibuli akuwa sente nti aba akwagala yeah. So neighbor sobola okera nompa school fees omwana naye nga tompasiza so wofumbirwa nga zezo intentions obo bufumbo bulina ebizibu bingi kubanga bwogaggawulirayo ono mwami bato omwetaaga school fees obo sobola ozesasulira I know kati nafuna boyfriend Rachel nga alina sente akola minister of finance sali muwala mubi nga ndi muto nali ndabikako era olabika yaka kitiba kya mukama kakati nga tuvude njala tutunulire did you go back to university no I didn't till now wakati wakati nafunanga nagendanga zino zibaitanga short courses trainings nefuna certificates mintu byenjawulo mintu byenjawulo na certificates ndoza ziwera ne 10 ebintu byenjawulo nga za period ki za singa zona nazifuna between 2012 and 14 Yeah, si wala nyo. How about if you go back kugundi no yongera yo gundi eje waleka yo course? I did. Nessa Sadda Makerere. Hey. Right now lwa COVID naimba dendi kusomero. Usomera wa. Sikati. Sija kugamba. Kuna graduation. Toyagala bano we mutula ku desk kuba abagaye nti munafe uyo muyizi munafe. Asagala nedda. Hey. Era bensoma nabo. Bachimanyi nadayo kusoma. Sibya. Butala echanzi zayo si kusaba mulimu mami wange yali agala nyo degree that's good yeah so ekisoka tekyali kyange right now sigenda saba mulimu ate soma in line nti buwe gundi nti oba bya church oba bichine da degree yali ayagala lwakuba kati nji soma mu line mu kintu kyendimu which is journalism yeah ndi mu kyendimu kubanga kyengendo owangalira mu kati na kizula nti kyengendo okuwangaliramu so it's better nenge nefune papula Nemanya nti okekati nina bino na bino nekangateko mukyendi. Thank you. Oli ku Extra Digest mugoba nsonga tuline Suzani Namakula Nantaba nzalwa ye Uganda Chebando naye nga wetumusanze wano tuli Namayumba Nakedde kuludde Hoima in their new home.
ne ono mwami we tuli powered by Sazo Property Consultants UG basangwa chileka okamuliro dimitas 15 zoka ngano bagama nti bagule bya waka office and restaurant bikoze ko ngabiri mu good condition sende bazikweleza ku mobile money obozi kusanza wonna woli tebabika tebajuliza alete bakuba bulango bakwera we sentezo abasozo basange ekireka ku kamuli road ya meters 15 mukono go gwadio ngo yambuka still atutebwa mu center basan cargo shipping company abasange ku arrow package zimbe 14 plaza GF07 enamba ya office jikwate bulungi mwana watu GF07 ekizimbe 14 plaza Arua Park obe namba za beze simu weziri yao bano basabaza emali okuve China paka Mombasa munaku 18 abasubuza abasubula mu nsi ezenjawulo waliwe nteka teka eranga miezi mitono nnyo kusinzira ku manager mwami Malcolm ne Ibrahim bateka teka okulabanga basabaza ne mali endala okuva mu nsi endala but as of now they are dealing with China to Mombasa, China to Mombasa and to Uganda as well. Okay, Susan, njagala tutunulire olimu kusoma okuongera okubanguka mu media. Yes. Tuise ko mu lugendo lwa media ngamo na maulire because you are on TV, your show ekola bulungi nyo on TV, on social media as well nga kuotadde ne ku mainstream TV. Abantu batema clips za mwezo. Nezitambula noli omchala nebali abachala balala bokola nabo tuise ko mu lugendo lwa media otandikira wa amawulire era ku station media nali waka nga mpuliza nali siri nyo fan wa radio na TV nga sibifa ko nyo ne mami wange ali auliriza nyo radios nga chusa auliza radio so nga mpulira nina bantu enalinga mpulira nga banjogera bulunje Crystal Newman. Yes. Charlie Bana always the voice. Crystal Newman. Nga mwegomba nyo. Nga mpulira. Nga mba ye. Nga radio bi ulika bulungi. Na nga sikiro tanga konti ndibeera in media. Then waliwo muwala omukyala. Sorry. Lwakuba ntuli myaka kangambo bajejimu oba musinga obukulu. Bamuyita Bizo, Lady Bizo. Lady Bizo. Aliku spirit. Kati nga muuliza nyo neno mpuliriza nyo Crystal. Then yali sanyu. Ndobozi, saka vuli. Yes, sanyu FM. Nga muuliriza, nga bintu bya ayogera, ngeri jya ayogeramu. Nenga nzato muuliza techali nti njagala joining a media. No. Kati mba nchusa radio, nga mpulira radio, kwali ke nyimba za gospel. Ebisele we naziuliza nari, na ini nane hangover. Omuto gunuma nyo, kati nchusa radio, mpulira nyimba za gospel za Hillsong. Zali satu balio omwala yali akola babe muita Betsy. So nga akubye triple play nga nziwuliriza. Like zanku atako nnyo ne nkabana nnyo. Ne mpulira nga nali njagala wulira enjiri mo. Nakulira mu family nga balokole. Naye tekyategeeza nti nali mulokole. Yeah. Era nze nga bono kati for bulokole edini omuzadde si ye iyo. Chovola ba nti eno omuntu bambi abeera disappointed nnyo yesi ng'omuzadde naye omwana alina okukula ate omulaga nti alina taking a decision nti Ibulo oli musiraamu kati w'oli okirimu okitegeera ate mbuto si bwekyali so nakulira mu nnyumba y'abalokola eddiini mweri mulimu abasiraamu afaliyo abasiraamu waliyo abakatuliki freedom of worship yaliyo naye Stani, ebintu bingi ebijja bibaawo naafuna engeri gy'akuugulamu naye Katonda bane purpose. Buli kimu ky'oyitamu aba alina gy'agenda okuggusa. So nineesanga bwe nali ku radio nga mpulira ne banga bagaba Christmas hampers. Like nagenda maaso nga mpuliza radio. Yeah. Bali bagaba Christmas hampers so ne nkuba essimu ku radio. N'okuba? Nakuba. Wali nafuna courage. Tewadayo inalo. Nkuba ne bambuuza, okay, who is this? Ne mbagamba Susan, bichi ne bambuuza. Ne bagamba n'ebirabo bye tugaba bya abaana. Ne mbagamba nina omwana. Tofiirwa. Sifiirwa. Ne bagamba nina omwana. Ne bagamba, omwana kuke. Ne bambuuza ebibuuzo ku music nga sibitegeera. Ne mbagamba bye mumbuuza. Sibimanyi. Siri na mulokole. Olwo kubye ku radio she. Bali bajita Alpha. Nga siri na mulokole. So bwe mba mumbuuza kusinziira ku ebyo siina answer. Mpozi nga mumbuuza ku bayimbi abalala then nali njagala nnyo Bebe Cool. Nyamaga mpozi nga mumbuuza ku Bebe Cool. Ndi ku Christian Radio. Ndeso olugezigezi. Olesa abayaye ku radio. Nangamba nga n'omuyimbi n'omu presenter yaliko yomita Betsy nga tabitegera na byenjogerako.
Olwayo kana mulimichi? Luzungu. Gwoli mulimichi? Luzungu. Tugende maso. Eha. Na ngamba kala mpadde. Bui. Nangamba bugambi for your son you have the hamper. Nimga thank you. Nangamba ngene jichime yali like yali a week to Christmas I remember because we were about Christmas hampers. Yeah. So when agendo jichima ngatuogera unabantu. So one of the presenters nangamba wakola ku media. Kunze nedda sikola ku media nambuzo okola wa kunze lwachi. Na chime chilabo. Mpusa chengola. Nga, nina mkulu gezigezo olutono. I know more. Yes. Yeah. Kati, na itawaluo manager ya liwo. Na mga, this lady ya ze, ya wangu de hampa ya ze, jichima, na mbuza manja na mpandika. Nangamba, nengo inedobo zili ya media. Nemu gamba liyeditia. Nangamba, uyogina. Nimga asigenda kula ku media. Ila si chiloto change. Na chime hampa. Katuwe ba wandika basi gaze namba za fe. Ningenda. So after a while, nankubira ko nangamba mbade nsa ku meetinga jangu wano nimugamboke nitugena into meetinga. Nangamba waliwo mu media bintu betu ina babita promos, bazita jingles. So edobozi tuko sama lobozo bali olide ko muntu nga ina kyalanga. Njagala nina che njagala okunangira, nja kusasula. Konze hi sente kale. Ningina ne voicing ekintu. Mina voicinga. Nangamba you should join media. Nimugamba sija joininga. So ningenda ngayo omukolirango bulango. Then nangamba kale kiriza ku training. Bubatu yagala kukola yo. Olunga kye kikulemeso kwagala okola mu media. Nga nebuza ntandika nti okwogera n'abantu besitalaba. Okweyogeza weka. Nga naba mweyogeza. Nampulira omuntu nga aseka ikaninga, akikola atya. Yeah, olaba omugwi weddalu. In fact ebiseera ebyo nali njagala okumanya nti abantu beyogeza. Nagenda ku capital. Nagenda bugezi ne tambula butambuzi ne tukawo ne bambuuza oyagala kine baga nze kulambula. You're so brave. Ne bambuuza olambula kine baga njagala kulaba bugezi gye boogera. Ne bangamba sorry tetusobola kutwala mu studios ne bantwala mu production room yaabwe. Ne bangasa omuntu abakumpewo akosa omuzindalo we guti nakola bwati ne bwati ne baganga baseka bokka nga temuli muntu. Kooli nti ye. Ne bangamba it's a talent bikibwe bityo. So kati omwami yo training eje yankozesa teyali really mbukumpewo presenting. Yangamba nga bugambi yogera bw'oti nga bw'okoze akalango bw'era ne kumpewo bw'oyogera. So waitawo ebbanga like I think 6 months kubanga nagendangayo mukolerango obulango. Nangamba bye mbadde nkuyigiza osobola obyogera mu wano nga nkwadde essaawa ne music. Kunze no problem. Nangamba kale enkya ogenda kujja tukole. Kyasamanya nti lwampise ngenda kumpewo. Walo presenter yali taliwo yeye nyini Betsy. Radio yemu. Eyakuwa ebirabo. Eyampa ebirabo. I remember. So nangamba ogenda kukola nga bwe nakuyigiriza. Eno nayo production yaffe. Kumpi kumbe yali on air. Honze okay mpa byokukola nti music bwati yono ogenda kogera kino na kino. Ekirungi nti toli kumpe osoto kwata masimu tosoma message teri kyokola. Yogera bwogezi nga bwe nagambe. Nga nkola it was from 10 to 1. Nga netwala nze kamu break, nenkuba wakayimba, nenkomawo. Nga ziwera saa musanvu, yangamba ziwera musanvu, ngo sibula ngo vayo mu production konze kale. Ngo chikola? Nga nchikola nga vayo. Yeah. Nangamba wabade on air. Ni mga wyevichi. Nanga wade kumpe wongo yogira. Ningambo na alimba. Nensibu, nemusibuli dao. Nendo sanga bantu wabweru. Agamba, yonapade mkumpeo. Nga nomusajja kye yankoze nenzire waka. Wakati tewafuna yoko kasimu mubakinywi kyo kukubirako. Bali tebansuubirayo. Tamanyi nakumanya okujjako mami yali amanyi nti nino gendayo okola obulango bampeyo emitwalo gyange ebiri ogumu nkomewe waka. So bwe ntyo. Nangamba you should join media biki biki ne mugamba ogenda kumpa sente. Because nayi sina mulimu njagala sente. Nangamba sina sente. Nangamba naye media ja kuyamba kukula. Yeah. Ogena funa exposure, oja funa emikwano. Engeri jo tayine la chokola. So spend your time here konze kale. So nengo le miezi mukaga nope, just to spend time. Kati ngezi kuleta no kuza ye waka. Mami. Umwana. Mami yali achakola. Mami yali afunya wo burden. Ne boyfriend gwe nagambieko. Ngampawo sente, umwana natandiko soma. Nampanga yo, eziwele umwana, mami agatako.
Obulamu ne butambula. Ne butambula. So from that radio, what that radio che? Ero jivako otia. Anjivako mu 2014. Nali nsazeo kuvira dala mu media. Christian medias to say. Lwachi nali njagala va mu Christian medias bien nalaba nga si bien nalokoka nsubira si bien nalaba. Ningamba siri damu kolera musomba mbulamu bwange. Lwachi. Siri damu kolera balokole mbulamu. Mbulamu bwange. Kati ate waliwo opportunity je na turning down. Waliwo mchala wa mita Aisha. Yala kula KFM. Na ingira banking then. Aisha Alibai? Yes. I remember ya ingira banking. Yeah. Kati walolo ya chala ko ku media. Ni muhostinga. Nanga should join KFM. Nanga mbambi vamu, ngina bivamu. Baga lo muntu ayinzo kola u. I'm replacing. Eh. Yeah. Ni mugamba sigenda kola ku secular media. Nali ndokose. Katinga sinafuna na chilozo chivamu Christian media. Ni mugamba wanondi comfortable. Sente wa desinyi si sente zenja gala. I want to build my life in Christ. Nga sina bikemo binji binetolo de. Nangamba it's fine. Ne unenjita. Nefuna opportunity endala yali yakolera mbara radio bajita. Oh my god. What radio nene mbara? Cruise FM. Yeah. Yes. Walu mami gwe nasinka na side au kukira road. Baina ya SMS some SMS company. Na mpita nangamba ngine mba kolere. Nimugamba still posinga ya mulokole. Then when I standing down laba tebwe nchawa biendimu. Nibi kubijirira. Ngamba kati ngenda chibaita retirement mu media ngenda chiingira. 2014. Kati laba 2014 Pastor Bujinga gula o radio. Salt. Bwagula o salt nali kubyange nga nali ngenda vayo mu December end of the year. Nga boss wange mbagambye omwaka gugwa ko sida. Yeah. So yali awo October nga bali awo yanti ngenda vayo. Nibankubira simu. Nivangamba tutandika u radio, walo manager omu ya nkubira. Nama Pastor Bujingo, agula u radio station. So, tukumbanyi, tuwakula bakongo, kola. Ima gamba mbabuli ya chitufu, sigenda koli na musumba. Bwaba gambi okusasula, bwaba kusubizo okusasula. Nalinko, nemugabu azikusubiza, ngagenda kuwa atano. Azikuwa mbuluwa ya gala, wazikuwa. Bwa kuyamba akuwa ntono. Lwa bafunye. Nemuga asagala kubera nga nsanga omusumba mu compound nanga ba. Sina kusasula pata yokiyo yembizi. Onsonywe ibula. Yeah, anti lolimi lwa kuwa lolimba lokole. I know. Eh wagamba. Onsala gwa mwe. Senior. Omsala gwa mwe. Ngugenda kuja miezi ebiri. Omwana ali bulungi kwata yebiri. Maga asagala kola ndio. Sibyagalira bondala. Teziri wera ate tokula nechidala sagala muntu anyoma muntu muntu bwakolere banga dene oina kumusima sikulooza nti aina jalaga sikulooza nti asiranye yakoma yes walo abantu nga bali loyo nti Ibra solo kubanga ali loyo yeah nagamba nze emyaka jange jone jam media ngenda malira wano so gobo mufula ato musiru aomba ndaba aina kuvira buvize sabantu abasinga tebabira mu kifoni tebaina opportunities walala they are loyal there are people who are loyal ne mu media ne mu businesses ningamba kati ya abasumba tebachi appreciating so what was the gist of the matter that persuaded you to go to Salt Radio? I was convinced ne nagena manyi kangende kwanga bangamba togenda kumpeo nabaga sagala mpeo kisoka radio ya Luganda kubanga all the 5 years mu media natandikira ku radio ya Luzungu ngokola mu Luzungu nga nkola mu Luzungu eranga siri munene buno bunene bwa radio ya Luganda stress aba mtono Luzungu lukoza okay na ye nyemba gamba sisobola kola kumpeo ololulimi kubanga chemanyi radio za Luganda katinga mpulira byangero bya kubanga na ulyanga radio za Luganda bantu yes tisobola ku flowing 3 hours mu Luganda ebanga ate tukwagala ku mpeo tukwagala mu music ogena bela music manager o programming enga station ne bilango traffic and ikangambe nti traffic owa salt konze okay awonja kola ne babuza mu mpa meka amangu ago eh ngalona bana katinga njagala manye ze bampa anti ninzi kolere bwe bangamba te bakuwa manye nti ngenda ira sigenda funa ne mugamba obirengo lya weya ne mugamba njagala tukiriziganye sagalo nsubize zotompe kwanga mbade njagala va mu media na yate bobono gamba tompe ngamba manye nti neteka
Walo manager yali mkwano gwange bisere. Oh, that's good. Yeah, yeah nali mumanyi. Mm. Nangamba Pastor Bujinga asasula. Mm. Ebanga lyenkoze naye. Mm. Ye wayogere ekigamba kituukiriza. Mm. Bwabana agenda kusasula ntono za jokuwa. Mm. Konze Pastor Bujinga yagenda okunsasula nti ye nemuganjagala musinkana. Mm. Koledeyo ne Pastor Bujingo. Nyini radio. Nyini radio. Sigwe broker. Nangamba tosobola mulaba nze mani. I know. Ze manager, nimuwa kati nategera nti anti za gambi okumpa. Toyagala kwaula. Sagala kwa. Nagole jena sokero bimanyi. Mwansu bize mituwa umwata ndiko okunsa sura ndali sikola msala. Nimuwa mgena kumpa asatu mwe tano. Nimumpa abidi. Nuba cheba ndo uli na kukola morning show. Nangamba, kale tuja funo lunako meeting. Nindoza ndoza abivudeko then nampita. Nina Pastor Bujingo. Nangamba ye gwani ne mubulira. Nanga ne ninga akumanyi. Yeah. Nimugamba itwa sinka nako mu kifo kimu. Je wali je nali nkolera. Koye okay. Nanga bakumbulide byo nabyo sobolo okola. Nimugamba ye sobolo bikola. Nangamba ye wetaga ki? Obikola. By the way njogera ine kakati a church irina. Nangamba nimugamba chenetago okola. Nimugamba netago musala. Awo omusala we gugwa nkusaba gwo bobera supervisor wange sagala bantu ntuke wono atono agende no report to many people nimugamba oyo bureaucracy mwagala ebintu ebimu tebikola yeah nimugamba ate sagala nkole nsobi onsindikira abantu njagala otuke kubanga abantu abamu bamanyi okwogeza abantu ya Ibra yangambi Ibra antumi mundi antumi Nimugamba badde njagala nkole nawe direct nga ntuka mu ofisi yo. Ensobi gingambe. Nangamba bino bye njagala bino bye saagala bino bye ki? Nimugamba nsaba kundagayo ngenda okukolera. Ne bantu ne bannambuzaawo. Nandaga desk yange computer. Nimugamba music wa kugula mu kibuga. Tewali music. Omulala wa kudownloadinga internet yo girina nti weri. Yeah. Mbuyacho yaga nambuza music center maker. That is 2014. Nimugamba music by luimba wanyizo sanga wama watunde chikumi wezi tiyo. Depending. Nimugamba na yesi gulanze luimba. Mwa flash, nimugamba njagala onteleko latest music. So lina ansa yena ngamba mpe tano over kumi. Pastor na mpe mtu alago. Atano. Nga, ono nakola na hii. Ulaba bita ambula. Music inafuna wa mtu alo kumi. Echana. Saga zayo. Dark. Madam mathematician. nali mbala ekibalo kyange. Nakisoma paka mu senior 6. Kati ga nkibala. Senior 6 wakola sciences. Together. Kakati ndala tutunulire ofuse music director ku radio. Yes. Olina office o scheduling a music what song to play when and why and when. Oh and yes. When. Yes. Ndala tutunulire. What chikulu che omuntu cha music scheduler omuntu atekateka music azanya ku radio kuva Monday paka Friday chama nchi chakola ekisoka oyino understanding a radio omu gundi nature radio kanjite nature yayo is jide audience chi nti bagenda ku reaching out kubavubuka yeah. Oba bonna kati yaliwo enjawulo ku radio ya salt nga pastor taliko age group okujja ko walo particular shows kizo bazi designings za kutargetinga eno banuwe bati yeah. Katinga nagamba ready eno tujikoze ya chinyonyola nangamba twagala kuvuba bwobo vuba ebyennyanja byovubye sibyo otunulire nnyo otunulira biri mazi so njagala tufune ekintu ekiyamba ko vuba ebait nimugamba katukoze tutyanaga music wetugenda okozesa to reach out to the public. Yes. Yeah. Nti omuntu bwamuwulira ajawulira Bebe Cool. Agambe kampulirize. Oluyimba lwa Bebe Cool bwe luggwa. Njagala mubulira enjiri. Asangeke enjiri. Kwanga luwa bantu ngauliza radio lwa music. Luwa muyimbi. Ngochusa bwe ngamba omuyimbi wange kanduleke. Kati decision ya radio ekiri fani. Bwochusa kizibu okujukira ogenda okujjako. So omuntu oyo musanga atali mu njiri. Yeah. Ne kukwatirayo. So nangamba nze ye goal yange kye njagala okole. Konze kale ne mwakitegeeza bwe nkuba oluyimba lwa Bebe Cool lumu ngenda kuzzaako Judith Babirye zizeeko Bugembe awo nzizeemu olwa Rema.
dozo chitaba chintabuli na ngamba chenjagala chovula abantu asinga bavaya o abasumba abamu omanyi Bible ega Katonda agamba abantu wange bazikira olobutamanya kibinyo bukira chintu nga tomanje chava gwenobu ukalwa bandu wagwe gwenzija ne nyumba lwacho yamba desert ya square nga simanyi lwacho wajamba demba musiro katwalwa babu kila unabiuliranga nyo na yenga ngamba sina budde bwabo ngoli agamba omusumba akoze radio agire nyimba simanyezi we mula akola chi na yatenga music yoyo na muberanga mu ngira tuina bayimbi betakuba tuine nyimbe nyimbe zitaita songa omuntu nga bobadombuza anti music ekiriwe chenjaulo oino oduli zokusinzira ku radio che jokolera walo media zingate zisosola omuntu lobe yalaga dokumanya you having a background of having been nti wachakalako wakenda ko mu club and whatever chine ngereje chikuyambye okusobola okushadulinga music yono afitinga ne ongoing situation oba nembera oba no mulembe era nakiriza nti Katonda yampisa yolo chigendererwa namanya abayimbi banje good namanya abayimbi banje nafuka mkwanu wabayimbi banje nti twatambulanga nnyo nabo nzijo kila abayimbi wenasinga ngobera nabo Peter Miles, Meshan, Bebe Cool, it was that circle. Yeah. So, baya ngaba ku exposure, omanya music, omanya abantu, bichiwe bagala now, being in club, omanya abantu embera zaabwe. Thank you. Omulimu guno gukalubiriza wa era di. Ogwa music. Ogwo kuba nti oteka teka music azanya ku radio. Gukalubirizibwa go wenyini. Kasitoba ngo yagala sente okusinga omulimu gwa music. You're finished. Ogwo kugeze. Anti kugenda gutya ose radio wow radio eina ekifananyi njya kiita kifananyi nti oba ne tv kubajimanyira nti bowuliriza njya kugereza ku capital capital bojiuliriza and radio one by nature cha music chebakuba nti nobwono okolo otyo limba longa lubi era baluo ngo mtu waluo nabirangane bebe ku nga gambo limba lwo liita ku capital lwa lunji kachitegeze radio bweri now schedule ono oba music manager at a radio bota radio omulimu gugenda kati sente we zijira kwe kubanga ogenda kuba oluyimba lomimbi atamanyi kuyimba lwakuba yakuwa de sente awe chifira kati no choose station ngate kya balancing music ngatuina abogera ngate bayimba ngazanye no uliranga quality cm ngabozuliriza radio nabo julira teli tujitetya te, omutasobola gidefining mu music abayimbi bafulumya music omupya case in point let's say abayimbi any musician tetutunulide wa gospel bacho bachi oluyimba lwa dakika 3 yes oba 3 kitundu oluuliriza how many times to not it no luyimba luina kuzanya budde bwebuti okumale banga bwe ku radio ya Salt FM chisinzira kanso bwenchiza mulimi lwa follow abulijjo BTR obengeri je lutambulamu BPM aha nti kati olimba lubanga lugenda mpola sirusubira morning show zinge bade hit wow inakuwa hit song because oluwa lugenda mpola morning show abantu abali fast bagenda kola tebagala bintu iba slowinga chovola era mid morning shows ojalanga music mukaka mbantu atonize down bali mu office bali mbutale bali chi kati kumacha abantu bagolokoka kati olimba elubanga lugenda mpola nja kugereza love you every day nja kugereza banyabo kugereza kunyimba za secular si gospel nti bolwuliro uliranga olutaja morning show but because it's a hit omuntu alufana kwengereje flowing okay kisera kicho ulira no gamba ubanga chi dio gamba nti oluyimba luno mu butufu alubade lufuna appearances 3 on a daily ku Salt FM kati tulufezinze out lusigaza lulufuna one time play chiva kuchi era chirete bwachi buli muntu kangambe ku Salt kati bolaba ate TV strictly gospel music radio eri now 20% secular 80 gospel music bwe mwach setting bwe twach setting okay kati ogamba nti tulujeyo chisinzira abawuliza oluswe basalawo music wo era nze sikiriza mukwata sente to promote you the audience will promote your music good kastaba lwagala nze omulimu gwange nduteekayo bwe balu acceptinga oja duru yanga balusaba mu show zendala of course waliwo abasasula abantu basabe nebe abantu abatamanyi kye bayimba abali cheap osasule media kubwe do you get time to interact with artists and you advise here and there a and few. When a few
Walua bantu nga teweta agamu advising nga malala goga lenge ereri gajuze nyumbe eno. Ngabo geza siru kwago kutumideko. Ngabo geza no musemberera mugenda firwo mukwano. So no mulekera yo. No mulekera yo. No gambo yo bwana kakana jja kudda togere. Nga music schedule makula njagala obulirensi. Music wa Uganda olwalero. Mu COVID muno, mu lockdown, ti abayimbi bali down, industry is down, the fans are down, everything is down. The cost of living is getting so high every now and then. Olaba wa future ya music wa Uganda, gwenga akola mu music on radio. Future ya music esinzira ku muyimbi. Abayimbi bakute jani embye nnyo ya politics. Music ya owabwe nga yo omuntu omu, because abamu bayinza okugenda ate abapya ne bajja. So industry niyo kula bukuzi. Nti abayimbi abayingidde mu politics bagenda kufa. Bagenda kugwanga abayimbi. Olw'ensonga makula nyinza okuba mpagira UPC kangereze kupata abantu gye batalina ako buzibu. UPC ne jema. Ziri endala zireke. Ze mukwagira UPC. Ibra noja. Ojide ku jema. Jema. Ngenda kuchawa nerabire nkuchai nchawa Ibra. Nenchawa ni musician go baita Ibra. Uchawo personality politician. Yeah. Kubanga tojide ku party yange. Toli flag bearer wa party yange. Then nenchaira mu no muyimbi. Fe Uganda tetunatuka kwa ulebe mutugamba anti yaula. Kati nze toyiza kungamba anti yaula bawo ne mudi wa salty no musumba. Bona bebamu. Yeah. So bongamba anti njaule politician no muyimbi. Echo kya bulimba. Ero jalaba gwegendera abayimbi kati abali mu politics. Era bwana yagala okukola ekivulu balaba politician yagenda okikola. Bamulabamu element eri. Eri nti era music we bwana linnya ku kituti okuyimba bajalaba era agenda ku inciting agenda kwogera ku bya politics. Kati ne babanga boys individuals beko togedde naye ate sagala balowooze nti bwe bavaawo teri mulalajja. Lastly ku topic eyo yenyini eya you being a music director of radio. Chachi virideko abayimbi ba secular bano okusala ekitone nnyo abayimbi ba gospel okubuuminga ekitone nnyo nti tulina je bayita cage yakolebwa Judith Babirie, Pastor Wilson Bugembe lwaki abaana baffe bano abalala balemereddwa oku breaking into that cage nabagezezzaako to break into the cage okuyingirayo tebasobodde ku sustaininga kubeerayo kwabwe eyo lwaki uwa kubanga kisinzira eno mu church tubamanyi. Eyo mwete mubamanyi ngana mwe we muli nga mwemanyi nga tewe mujje eno tetubamanyi. Okay. Ene waffe bakola kati ateri ewammwe kisinzira ali mu music. Kisinzira ne yatandikawo media eyo. Because media yemanyisiza abantu music. Yeah. Kati social media teweza na 10% of Ugandans. Nti bakumanye bonna. Naye kye bayita radio and TV. Nti Ibra ina amanyi aga ku makinga okupromoting omuyimbi. Naye ate Ibra presenter ali limited by the vision bearer. Yeah. Nti sagala luyimba lwatula Yesu ku media yange. Temugenda mumanye eyo. Naye nga naffe tunagamba nti omusumba nagamba sagala luyimba lwa muyimbi bwati ku midia yange neno mu gospel teri ajja mumanya. Kati gwosobola otambula ku street ngoloza tukumanyi naye nga tetukumanyi bambi. Naye aba gospel eno mu church tubamanyi mpozi wono ogamba nti popularity eya Uganda yonna okubanga tubamanya. Challenges ezimu za media zisasuza abayimbi. Nti omuyimbi bw'aba atandise nga alina oluyimba lumu ya recording de 300 buli media inajuwa 10-10 aba recordinzemu ennyimba mmeka kati media ezirya. So oluyimba ye ne lutakubwa kubanga tasasudde. Ekirala challenge endala bo bennyini beetya tebekkiririzaamu nti basobola. Yes. N'ekirala ekikumekinze bw'okivaako kyangu obuteeyongera maaso. Nja kugereza Judith Babirie oyo bw'omugenderera. Mukazi musabi nnyo. Wilson Bugembe omugenderera. It's the same. Kangereze kubayimbi abalabe manyi Levickson. Levickson musabi kati ate ne waffe enjawulo eriwo Katonda yatumakinga. Yatupromotinga. Bw'omuta n'otandika concentratinga ku birala. Ku byensi. Obanga alesa mafuta g'emmotoka. Ne bagamba oyina
okufiringira wano notafiringa nolozo notuka jogenda obato jja kutuka obato genda tuka kati abayimbi ba gospel ye challenge buli ageza na amanyibwa mu kifo ky'okudda yali gye yatandikira asigalenga afiwelinga emmotoka ye aloza ajja kutuka olabe mutusiza wano njja kweyongera kati nosanga omuyimbi nga tachaina musumba tacha asaba nga buli Sunday aine event jaino kubeerako buli 31st ensi na jemanyi nti baba mukusaba aine chivulu chaino kubeerako buli ze tunagamba nti overnights yakoye yasibye mbivulu bingi agenda ofuna yo me time ne Katonda aba mukisengera mga mukama we balona ko lulunje na ngiro buliri kumacha nakera chivulu ne yera bila chegambe chiri nti fuel station aina we yajirese njagala tutunulire otunyonyo de janeyo air radio era currently you still working as the music director yes. of Salt FM mm. How do you cross to TV and when and why TV Salt nali ku Salt TV neja kati njagala nyo research bwebanga abalo manager yaliwo ebisere bali ba mitaitwara eyatandika manager wa TV eyaliwo nanga bebintu bino byokola ebya research how about ne tubiteeka ku kifaananyi ku TV n'oyogera nga tuteeka ku kifaananyi then mukole press review bya mawulire mu analyzing issues ezibadde mu mpapula za mawulire kwanze kitwala ki nangamba twetaaga gwe na just kwambala bulungi kwambala bwoti ne bwoti ode ku TV mukama nanteeka ku TV through him that's sure. Yes, it was a morning show mwenye kumacha. Miakati guchi ya lula kwa simu inkolate. Yes, then nibagenda, wenafunja Mundo's experience, nibagenda ngabanteke walala. So, ovotia mu morning show okuda mu junction? Junction, yali idea yaja. Kangambe katonda fenatu wa ideas. Yeah. Ngejanti, na ye munsi, omanyize saga alugambo. Ila chie nkwagala konyo. Saga la muntu akola kwonoona sagala muntu nga intention zote zazze kunchimako gulire wazze kunyonoona so kati nemagana naye waliwo ebintu ebikosa abantu nga tetwetaaga boogerako let's talk about the issues in the communities yeah bwe ziba ziri ku muntu lwaki omuntu oyo tajja n'atubuulira nawayamuko naffe nga mami Ibrahim tuwayemu so nga issues nyingi mu society ngate teri az addressing nga naba za addressing abatia babisa kungulu I'll give an example zebagamba anti marriage breaks in churches divorces in churches family zi breakings in churches kwekulowoza anti tetuli kunsi tetuli bansi yenjawulo tetuli bansi tuli kunsi kitegeza nga bwe tulya nga bwe tu bwe wetomera ebintu byensi bino kubera because yali Christian media tugamba tuje tufacinge chintu chebati okwogerako bwe bulamu bwabwe it's reality yeah. Families are breaking why are they breaking abachala basula overnight nga basajja balika bokka Katonda yamutumye yamugambye agenda asule mwezi mulamba mu conference yengo mchalo yo mufumbo nga Bible yegamba atasobola chebera wase Bible yali etegeza ache aone muji quoting atasobola kubera single awase don't masturbate marry kati yeah. yakuwa sa oli mu conference mwezi mulamba tubiyogereko ne muchikubawo ngabwe chiri abachala abo bokola nabo who made the choice because you are dark zaguliyo muri basigula banga who made the choice katode chimuche yatua salt ekirabo chetu ina is the md kati njogera ku md MD akiriza buli omajene idea. Ya asobola creating a airtime bweba weri. Yeah. So bwe natula muna ye ne mugamba waliwo ekintu we kine wechite. Abantu tukwatagana ndowooza. Ngeje takwatagana ndowooza kitegeeza tetuli meetinga half 20 onakoleko mboba mukiriziganye because ndowooza ndowooza opinion iyo ndala. So how about nga tukoze yo show. Buli omale tendowooza ye. Yeah. But at the end of the day, we shall meet at a junction. So, there comes a name, junction. The junction. Ntifena we tusinka nilobo vwe, nobo very, very. At the end of the day, tugenda kuogera kubufumbo, kuchurch. Wali wa sheyo, lwebe re tambula. Omuntu, omchala mwera bile nini. Antisu. Yeah.
nakuba we kigambo nogira ngo tuka mfudenze aha ejo joite kigambo ge mazima kubenga kuba we kigambo kigambo ki sex kwante wone naga makati nyereza wano kashonda nyereza wano kigambo kiite kigambo ebyo ekigambo ibra kyogamba bakiita sex. I'm a product of sex. Yeah. You're a product of sex. Oh. It was created by God. It is divine for marriage. Katetu ina chewala. Boga. Boga no chogera ko. Subhanallah. So ebya bigambo katetemu ina gere muinza chi jira. Bible ya chileta we chiri. Oh. Era mu Bible mwenyini mbako mu Corinthians. Abakolinso. Katonda aina wagambi na ntitemu mangananga. Okujja konga mumaze okukiriziganya muleke sitani okubake mukuba yingiramu. Yali ayogera yasoka kwogera ku mukyala n'omwami submission. Namana abagamba temugeza. Like ze mtu nagamba conjugal rights. Do not deny yourselves. Era kimenya mateeka ga Katonda. Nga toli mu nsonga. Toli mulwadde ndwadde yonna yonna omwami wo gy'amanyiko oba ensonga yonna n'ogamba sigenda beera naawe. Ne Katonda yasettinga ekitabo ekyo kyonna kijjudde nga kiri mu layini y'abantu obulamu bwe baagala. Yasooka okwogera ku kigambo ekyo ku ntandikwa yagamba mugende muzaale mwale muzaala mutya. Settinga ekitabo nga kiri ku ludda lw'abantu. Ebyo bye mutya. Tulina Susan Makula tutunulira ebintu bingi nnyo. Ku TV besides being a presenter, what else do you do on TV? Production. Are you a boss or what? I'm a producer. On TV? Yes. Good. Walo show, drive show yabavubuka bajita The Gang. Jimani. So energetic. So energetic, yeah. So I do production kati mu junction inamuko mukono nkati nga bonola abantu golese concept baba galosigalenga oyamba kone producer alimu. So shows endala nyinji sinjagala kubanga na garment nazeyo kukugu si kukugu koba bachite batya koyongera kumanya kubanguka kubanguka mu bya journalism na yebwe nze nga ndaba from experience ndabye media ngegende yononeka nga tete yononi waba individuals. Single-handedly. Yeah. Nti amauli ya negagena ngafa. Edabu ya nakulaba walo interview jena soko laba. Ninga basinga media resurrectinga. Ba journalists. Yeah. Nti abantu bavemu kubanga eguli lediokola. Likola kuono na wono you know, to inform people. Kubanga walo training jena limo ya amauli ne. Omuzungu yali training anabuuza singo sango mwana omuto wa miaka 3 ngomusajja amurepinga ngoina kamera osoka kolachi kwata gulire oba kutasa mwana ekyo ekibuuzo bajana lisinga bonna bakyebuuza nga tebanna kola story amazima sinala bakosirwa kuba woli bannamawulire batini besitamanyi kubanga sinabamanya abagamba nti bayogedde kugundi ekintu kamunoonya. Yeah. Ate era bwakunoonya ayagala kuwa bibuuzo kusinziira ku kyayagala owulira. Baagala byonoonesa enjoga eriwo. Ebyonoonesa so nsaba era bw'oba tokikolanga. You need to groom people. You need to train. Bwe kiba kisoboka oteekewo an association or a company a training. Kati abaana abajiza batabali mu journalism ebibenda bane ku university bali groomed by abenaita si basiru abasalawo okweyisanga bwe beeyisa. They forget nti eggulire ly'okoze ku Ibra enkyogenda musanga somewhere. Yeah. Nina omuwala gwe nasinkana recently nga anoonya mulimu. Naye mu kunoonya omulimu yajja ku Salt nga anoonya nze. Yasooka kunneetondera byeyanvuma ku social media. Nimugamba saabimanya gw'obingambye. Nangamba I was ebigambo byali bingi awo nemugamba okay nemugamba nze sijja ku blocking a feature yo era siina oba oyagala mulimu kutwala mu office egaba emirimu naye tokkirizanga bantu kuvuga ng'emotoka iyo siyo life obulamu bwetoola bakiyita kama Ibra gwenvumye ngenda mmusanga namugamba kyansonyiwa nti pasita bugingo yankozesa yali bosi wange yeyantuma eggulire so I want to appreciate you, Ibra. Thank you so much.
church keeping. Thank you so much. Simanyo abanama uli bachi alibanji. Ne wali ya janji. Nzijanizo kujanga nkola biokola. Isha Allah. So thank you so much. Aba Sozo, thank you so much. Aba Sankago, thank you so much. Idris Rukwago, Daniel Mugoya, ngakota de ne Buana Tone Senabulia. Then lastly, njala kwa bazo muntu watugoberida. Thank you so much. Tule tembo zizino. Siku utanula antaro oba sigwe kutula gabu kambu na buyinza bo na manyi go kuyomba but tukulete robene cho pickinga embozi bwebanga ejude bitundu 10 londa ke bitundu ebikuzimba webango soze okupickinga 30% pick the 30 leave the 70 alone and go with this 30% jolonze. So at the end of the day buli gwe tuleta wano oteko kuba ne cho muyigirako nsaba busabyo mulunja atugoberera tulaba nkweba za commentinga wansa unga comment yayo buli rojiteka what teja kuswaza teswaza na baganda bo na mikwano jo tu commenting enye bintu ngabantu bagenda kubuza nti oyo mwana wani in the other way round. So commenting a comment eja munda bikayo jova jeba kuzala ne jo sinzira Ibrahim Kasage manyaganga sikena kubanga suka wano mubere bulunje as of now. See you next time. Thank you so much.